abantu abatendereza Allah besimye, abantu abajjukira Allah buli kaseera besimye. Era yensonga lwaki olaba nti abantu abali mu buzibu, abali mu kanyigo, sitaani yabeefuga abantu abo nebeerabiza okujjukira omutonzi waabwe Allah. Era Allah mu Qur'ani agamba nti istahwadha alayhim shaitan fansahum dhikra Allah. Abantu abo sitaani, abantu abamu sitaani yabeefuga nebasimbako akayumba nebeerabiza okutendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Niye nkujjukiza nti omuntu atendeza Allah yesimye afuna obulabo bw'ebbeeyi. Bingi Allah byakutaasa olw'okumujjukira. Waliyo amabala, waliyo ebizibu ebimu Allah byatuusaako ng'ayagalayo ku muddu ono anantendereza ananzijukira nti nze namutonda, omuddu ono anatonnya kuziga ku lwange. Waliyo ebizibu ebimu Allah byakutuusaako ng'ayagala ozuukako ekiro omutendereze, osaale ku layiri owanike emikono n'okaaba nga bw'okaaba nti Allah wange nkomye, teyayinza kuntaasa okuddako ggwe. Allah bw'alaba ezziga genda okira ku makyanga Mungu atadde emaali nga bagitadde. Omusajja omu bakwata ebintu bye, bakwata amasimu, emaali yonna nga bagizingako. Nadda eno nadda mu bamanya abanene wa byagaana, najjukira Allah subhanahu wa ta'ala, n'agenda ajjayo ekitabo ekiyitibwa Du'aul Makrubi, edduwa esomba omuntu ng'ali mu buzibu, n'afuna ewuzu n'ayingira omuzigiti yampaka esswera lijjinja, n'asala rakez bbiri, n'ajjayo ekitabo ekyo n'asaba Allah tabaraka wa ta'ala ng'alina omutima nga mumalirivu. Yagenda okuva mu muzigiti ava mu muzigiti nga yambala engatto, ne bamukubira essimu nti byegwa gundi kime maaliyo, wallahi nga talina kyasasudde. Mungu abasajja basaamu omutima guli bagamba nti omusajja oyinza okuba munene, ayinza okuba ndowooza ali bw'ati mumuhe maali ye, omusajja mukube. Omukulu yennyini yakuba essimu nti byegwa gundi wamma kime maaliyo, nga talina kyataddemu jasi kujjukira Allah tabaraka wa ta'ala. Omukyalo omu muganda we kitwale nga mujja we yamusirikira amajinni ayagala amusiraanye n'aba naye basiraane. Omukyalo ono yali muttaqi, nkyala wa muzigiti, nkyala wa dalasa, nga yeesa kutendeza Allah, kusoma Qur'an na kuzuuka kiro, naye nga buli lwasaba Allah asaba Allah, Allahumma man aradani kaidan wa su'an wa fitani wa sihra farudda kaidahu fi nahrihi. Ay Allah omuntu yenna anjagaliza akabi, fitina, ensarwa, anjagaliza eddogo, Allah nkusaba omuddize akabi ke. Omukyala nga asoma edduwa eyo ng'avunanye ku ttaka, ng'asoma edduwa ng'azuukusa okusaala ekiro nga bw'akaaba. Allahu akbar. Mungu amuwe ekyamagero, Mungu amuwe ekyamagero. Ebitonde byonna ebyamuliko ebbanga lyamala ng'asaba Allah bw'akaaba, naye wallahi byawulira ennaku ebigamba omukyalo tumulanga bwemage. Ebbanga lyamala ng'asaba Allah nga bw'akaaba, awanisa emikono ali mu kukaaba. Ko nabbi atugamba, nabbi mu hadithi owasoma hadisi ze, ekizibu ekibanga kinene nnyo yawanikanga emikono bw'ati sallallahu alayhi wa sallam. Naye ebbanga lyamala ng'atendeza Allah ng'asaba Allah yaddira ebitonde ebyo byamuliko byonna n'abisinikira mujja we. Nigatewanya omuzaana oli, nigatewanya omukyalo oli, era ali lubuto baka myezi omwelale gwaggwayo, n'ayingira mu 10, n'ayingira mu 12, ayingire mu 13 nga tazaala. Tonde bimutewanya, bimugamba tuzze eji watujja. Baba yabasa ekiro byaloota. Ekyakabi wali yamukulembera okumutwala wa Tanzania, yafa tamanyiyo oli olwakola yakola ebyo byaggwa, sihiri yagisibya egimala, n'atawaana paka time y'okuzaala yatuuka. Bamusalamu musazi omwana, bamukola operation, bamugjamu omwana, baba akamala okumutunga nga zengulu ali katandaawo, amajinni gamwambala gamugamba tuzze ejo watujja, ne gamujja katanda waggulu bamuteeka wansi ekigo, kwata ewuzi ne zita. Amajini gamugamba nti owange akakazi gye watusindika nga kalogo, eddogo eryako ate bisuse kuliryo. Kutendeza Allah, bannanga abatendeza Allah besimye. Omukyalo owokubiri
ali saidi ye kayungaawo ate bbaawe yennyini yali amukolera gundi eddogo mukazi munaddiini musajja munywa sigala musajja alyawo alina obukendevu bwe ngalaba nti omukazi amususeeko tayagala byakusamira takiriza mu byamandwa takiriza mu byashiriki bafune sente nyingi sajja nabeera nga baawuka ne mukazi we namugoba mu maka mukazi nalemeramu namugamba ntugende mu fiida afazaali walusivaawo tiyakola omuddu ne bannyina ng'agenda amugulira amajinni agamusindikira amajinni go bamwegobere mu nnyumba omukazi ng'awanika mikono la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin edduwa ya nabbi Yunus alayhi salatu wassalam nabbi Allah mu Qur'ani agamba nti falawla annahu kana min almusabbihin singati yali mu bantu banzukira bantendeza ennyo la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun yali badde mu butulo ekyennyanja olumwe namuteeka paka nkomerero wala kutendeza Allah ekyennyanja kyamuwanda nabbi atuga Muhammad sallallahu alayhi wasallam tewali mundu yenna atuuka mu buzibu n'asoma edduwa eyo ng'omutima weeguli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin kujja kunga Allah amutaasa omukyala nga asoma dduwa eyo nga gyeyekutteko bwe kasajja gyasoma Allah ntaasa Allah gwe mutaasa wange hasbiya Allahu wa ni'mal wakil Allah mmalira nze Allah mmalira era yasinga obulungi oyo guneesigamiddeko aba yeebase ekiro Allahu akbar n'aloota nga omwami we ne bannyina nga bagenze ku musawo awo mu ntooka awo ne bafuna eddogo ne baleeta ne basimba wansi w'ekitanda eddala wakati mu lujja n'eddala mu mulyango owava amajinni agamutogomya kazi ogenda okudda engulubaati ne mu nyumba ng'atyamu n'agamba kituufu ddala kituufu wallahi anyumizayo kennyini nti ogenda okuzuuka bwati okera wansi w'ekitanda waloose nga waliwo eddogo mbabwe akakya ku makya saa nga 2 nga mwannyina abitaddemu engato yamukyawe edda tamukubira kasimu ng'atuuse yagayesesasesa munange mulamu oli otya mukwano ng'ombuzeeko amaze ebbanga yamukyawa olw'okuba yalemera mu maha ga mwannyina laba adhikaari tezikola laba okutendeza Allah n'amaanyi ga Allah kigakola wallahi mungu talemwa omukyala munange ng'atuuse mulamu bw'atudde mu ddiiro mu mansonyinsonyi bw'asina omukeeka ate omutula mu feesi amugaa munange mulamu nsonyiwa kino nyinza okukugamba naye tokyewuunya anti ensobi zikolebwa bantu kale sitaani naye nga omanya ebya sitaani twagendako nebbaawo awo mugundi awo era byanyingizaamu awo naye sibimanyi munange gwagwamu bigwe netukusimbira ebintu ebimu twabiisa wansi w'ekitanda ebimu bamugaba biise mu mulyango awo kebereka nga weebiri ebimu wakati mu lujjayo twabisimba ffenna ne bagenda wakati mu lujja nga weebiri laba obukulu bw'okutendeza Allah subhanahu wa ta'ala mabanja g'olimu ennaku gy'olimu kuwankawanka bakwagaliza enkwe bonna tojja bawona kutendeza Allah subhanahu wa ta'ala tojja kuba mulungi okusinga nabbi Yusuf alayhi salatu wassalam nabbi atugamba nti oyo nabbi Yusuf utiya shatral jamal Allah yamuwa kitundu kya bulungi obulungi bwonna Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatonda n'abussa ku nsi bwe yatonda mu nsi yonna bwe yagenda ng'agabira buli omu obulungi obwo Allah subhanahu wa ta'ala yabwawulamu haafu yaabwo n'abwa Yusufu omuntu ogwo oti yali mulungi naye teyayenda era mukakabaka bwe yali amwegezezzaamu ng'amubuuza ati haytalak yamugamba nti qala ma'adha Allah sisobola kukola ekyo era omubaka Muhammadi alayhi salatu wassalam elaga mu hadith n'atugamba nti sabatun mu bantu omusanvu abagenda okubeera mu kisiikirize kya Allah subhanahu wa ta'ala ku nnaku lw'enkomerero mwemuli omuntu eyegwaniza omukyala nga mulungi dhata mansubi wa jamali alina ekifo kya bbeeyi
nga alina ayagala obukoleko obwononefu, omuntu oyo n'agamba nti inni akhafu llah, ntya Allah, omuntu oyo Allah agenda kumussa wankiso ekisiikirizo kyaki kyarushi, kubanga si nsonga nyangu. Bwekyabuganda abasiraamu tutya Allah, twebaze Allah ekyengera ky'obulamu kitulina tukikozese bulungi, kubanga tomanya lwaki Allah akyatulese ku nsi. bwe tunatumwebaziza buluganda Allah ajja kutwongera tabaraka wa taala. Ekyengera ekyokubiri tulina okwebaza Allah hiya ni'matul islam, kyekyengera ekyobusiraamu, si magezi g'okubeera omusiraamu. Kyengamba kyekiriwa omutonzi atonda ensi eno bw'abeera nga ali omu ayagala abantu bonna amukkiririzeemu, wekasoobera ng'omwawukanyeko n'okwata enzikiriza endala bwe musango ogukyasinza okubanga munene. N'otutukirize Allah, twebaze Allah ekyengera ky'obusiraamu kyatuwa. N'obeera nga bw'obeera e Uganda n'ogenda Arua osaala, bw'ogenda mu Amerika osaala, bw'ogenda e Bungereza osaala. Era otuuka mu sola nti wala ddaalin, toyinza kubuuza nti ate wano wa. Kyengamba kyekiriwa omutonzi atonda ensi eno bw'abeera nga ali omu ayagala abantu bonna amukkiririzeemu, wekasoobera ng'omwawukanyeko n'okwata enzikiriza endala bwe musango ogukyasinza okubanga munene. N'otutukirize Allah, twebaze Allah ekyengera ky'obusiraamu kyatuwa. N'obeera nga bw'obeera e Uganda n'ogenda Arua osaala, bw'ogenda mu Amerika osaala, bw'ogenda e Bungereza osaala. Era otuuka mu sola nti wala ddaalin, toyinza kubuuza nti ate wano wa. Ono baddamu batya? Ffenna tuli uniform, bannange dhalika ddiinu lqayyim, ye ddiini entuufu. Muntu kika kyona yalina bwongo ki? Ebigambo bya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yayogera nakati bya bbeeyi mu Bungereza, bya bbeeyi wallahi mu Amerika. Bazungu basajja tebakkirizanga Allah bakuza amasulubu bwe gati, ekirevu ne bakisalako bagezi. Ne mu Qur'ani Mungu yabawaana n'agamba nti ya'lamuuna zaahira lil hayati dunya, ebyensi babitegeera naye ebyakhira ebyo bibabula. Omusomesa omu yatusomesa mu university nga tugenza okulambula wali Uhud, n'atuwa ekyafaayo n'atugamba nti waliwo abamu ku balabe b'obusiraamu abaali bazze mu kibuga Madiina, naam, abaali bazze mu kibuga Madiina nga baagala okubeera nga basima omutanda Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, bamugye Madiina amutwale amusomeko. Beewuunya omusajja Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yalina bwongo ki? Ebigambo byonna byayogera emyaka 10 plus nakati bikyakola. Profesa omwe asomesa Makerere awo, waliwo hadith omubaka Muhammad alayhi salatu wasalamu gyayogera n'atugamba nti singa enswera ebeera egudde mu kyokunywa ky'omukumwe kyabakola takiyiwanga, wabula enswera yonna nga bweguddemu yonna aginyika yonna eggweremu alyoke agijjemu ekyokunywa kinywe. Omuntu bulwabula hadisi eyo yesittala alabanga tekikola, naye ate profesa we Makerere nga yegattiddwako n'abakugu ab'amaanyi eri mu Bungereza, naam, ab'emyaka 8 emyaka 10 bawangala nnyo bagezi. Naye profesa bagenda okunoonyereza ng'ensowera erina ebiwawaatiro bibiri, waliwo ekyobutwa waliwo n'ekyeddagala. Kati nga bwegwa mu kyokunywa esoosaayo kyabutwa, ekyeddagala kisigala wabweru. Kati sayansi akirimu batugamba nti ginyikemu, singa oba oginyiseemu yonna obutwa wamaze okubeera nga bwonooneka, bufudde, tebukyakola. Abakkiriza n'abatakkiriza, abamukkiriza n'abamugaana bakkiriza nti oyo Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bannange ekyagasa obusiraamu nti diini ya Allah okubeera nga ekitabo ekyassibwa Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, aya nga bwe zakka emyaka 1,400 n'okusoba ziri 623 nakati bwe ziri, tewali yali asobodde kwongeramukko wadde okukendeezaamu. Era nga Allah agamba nti inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, nze nasse obusiraamu era nze okubukuuma. Nonsho ffe abasiraamu tereze obusiraamu bwaffe, tereze emisa zaffe ne bannaffe
bafuba twegomba yingira obusiraamu naye muno nomwagaso kyobusiraamu ng'empisa zombi tweyisa bubi ku mirirano enkoko efudde ogisula muliranwa amaggwa wa muliranwa ecupa eyatise ogisula wa muliranwa tetubuuza bannaffe hatta ne basiraamu bannaffe muffe eryakuddako salaamu nagamba nti oyo asala ekirevu akati omusajja bwonna omusalako salaamu ng'asala ekirevu mulabeko obukendeevu olowooza omaze okumusenguka ani anaamukolako ddaawa anti omutadde agenze musajja musembeze omusomere aya ne hadithi mpola mpola bilhikima ng'omubuulirira mpola mpola naye ate bwonna omwesambya bwonna omusaamu nomugamba genda eri kugamba tajja kufuna amubuulirira ajja kunyiga bunyizi